CBS Pewosa Sacco yatandikawo okuyamba ku bantu okutereka n'okwewola ensimbi okwekulaakulanya era eyambye abantu bangi okubateeka ku ddaala eddala. Bano olwaleero batongozza kaweefube atuumiddwa Tereka siganga bw'owangula ng'agendereddwamu okuddiza ku bantu baabwe n'okwongera okubayigiriza okutereka beekulaakulanye era etongozeddwa ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Matiya Lwanga Bwanika. Dokita Matiya Lwanga Bwanika yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okutandikawo enteekateeka nga zino eziyambye okulaakulanya abantu be. Okugulawo omutongole kampeyini eno eya Tereka siga nga bw'owangula. Bwanika asabye bammemba mu bibiina by'obwegassi okukulembeza amazima mu nkwata y'ensimbi basobole okuyamba n'okwagazisa abantu abalala okutereka. Ssenkulu wa leediyo ya Kabaka eya CBS FM omukungu Michael Kawoya Mwebe agambye nti enteekateeka eno egendereddwamu okuddiza ku bantu baabe ne batereke nabo. Njagala okubeebaza kubanga buli kintu kyonna CBS kyekwatako mukijjumbira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ono era akubirizza bannabusiro okwongera okuwagira enteekateeka ez'enjawulo ezigendereddwamu okubaggya mu bwavu. CBS yavaayo ebayigirize engeri gye musobola si kuterekako wabula okumanya omuzannyo oba akeeso k'okubeera ne ssente okuzifuna okuzizaazaamu ate n'okuzikuuma. Ssenkulu w'ekitongole kya Busiro CBS Pewosa Nannyanzi Maureen ne ssentebe wa boodi Joseph Magalanyago bagambye nti bakusigala nga bayiyiza abantu b'abeene ebintu eby'enjawulo ebiyinza okubakulaakulanya. Nga bwe twabasuubiza nti tugenda kwongera okukola n'amaanyi ate nga tutwala Sacco eno maaso, twafunye estate ey'okubiri eri Mpigi Mpondwe. Mwongere nnyo, musige, mutereke musige. Omwami wa Kabaka amulamulirako essaza Busiro Charles Kiberu Kisiriiza asabye abantu ba Kabaka obutaba ku kulima emmwanyi newankubadde ekitongole kya UCD ekyaggiddwawo. N'olw'ensonga eyo temuggwamu maanyi, mweyongere bweyongezi kukola ki? Kulima mmwanyi. Kubanga emmwanyi zaffe ezawano tetugenda kuzivuga zitwala lugendo luwanvu bwe lutyo nga naffe tusobola okuba nga tukyekolera wano mu Buganda. Ku mukolo guno waliwo ne bammemba abeebaziddwa era baweereddwa ebirabo. Shafik Galiwango, BBS Terefayina.